Nsanyuse nnyo okuba nga tuwuliziganya leero. Amannya gange Musawo Gerald, channel yaffe eya YouTube Buuza Omusawo Gerald Musa. Tugenda kwogera ku nsonga oba etawaanyiza ennyo abantu baffe, ensonga ey'okuba nga UTIs tuzijjanjabye tutya? Mu luzungu tukiyita how to prevent urine tract infections. So nga tetunamala budde bungi, tugenda kwogera ku UTIs. UTI kitegeeza urine tract infections, era kiba kitegeeza obuwuka oba buyingidde mu sisitimu y'omusajja oba sisitimu y'omukyala ey'okufuuwisa. Ojja kulaba nti oba ofuuwisizza abantu abakyafu, obukyafu buno buba nga buyingidde mu kati obwaka k'omusajja oba mu kaseke ako kafuuwisizaamu. Obukyafu obwo bwebuba buyambuka nga butambula bugenda eri munda, ebiseera ebisinga buleeta obulumi ate buleeta n'embeera ey'okuba nga kugamba omuntu awulira obulumi bungi nnyo, era ne mu bakyala kye kimu, era naye abasobola okuwulira embeera eyo. Leero ku channel gye tuli tugenda kwogerako, tugenda kwogerako UTIs. Webale nnyo okubeera mugumiikiriza, era tugendagenda ku ki ky'osobola okulabirako nti omuntu alina UTIs. Ekintu ekisookerwako kyennyini ky'ekyokuba nga owulira omusulo nga gugalagala, owulira omusulo nga gukyerera nnyo, ate n'ekirala owulira nga kwekamba oba obadde ogenda okufuuwisa, otandika n'okuba ng'okufuna kye bayita micturition habits, poor micturition habits mu luzungu, oba omusulo gwandibadde okufuuwisa nga mungi nnyo. Ogenda okulaba nga te omusulo okufuuwisiza omusulo naye nga ate mutini nnyo. So kirungi nnyo okuba nga at least oba ogenze okufuuwisa buli buliro owulira embeera nga si nnungi, gezaako okulaba ng'odduka mu ddwaliro obeere nga okola tests. So signs zetwogeddeko eza urine tract infection oba signs eza UTIs kwe kuwulira obulumi, ate n'ekirala n'omusulo gwennyini guba mutini, ate ekirala osooka osobola n'okuwulira omugongo gwe nga gukuluma nnyo, andeni oba nga badde ne mwagala awo mukikola ogenda okulaba ng'ate mu kikolo ky'omukwano obulumi buba bungi nnyo, ng'ekyo tukiyita painful sexual intercourse. Andeni n'ekirala oba sayini endala eya UTIs yekokuba nti owulira okwekyerera okwo nga oba ofuuwisa. So ebyo byonna byonna singa oba obiwulidde n'oba owuliddeko kimu oba bibiri ku ebyo bitogeddeko, era kiba kitegeeza oba kiba tekikonfaminga naye kiba kiraga nti wandiba nga olina obuzibu ne sisitimu eya UTI oba sisitimu eya okuba nga kugamba maybe osiigiddwa infection gye bayita UTI. So biki bye baba basobola okuba nga bakukolako oba otuse mu ddwaliro? Oba otuse mu ddwaliro, musawo aba agenda kuggyako omusulo ogwo, agenda kuwa akonteyina katini kuteekamu omusulo ogwo. Then omusulo ogwo baba bagenda kukebera nga bakola test gye bayita urine analysis test, era test eyo eba etuyambako okulaba kiki kyennyini ekiri mu musulo ogwo. Baba basobola okulaba oba asidi alimu amala oba tamala, kye bayita pH. Normal pH erina kubeera 3-6. So ewange ebadde yamusenyu waggulu obanga esenyu, then tuba tugamba nti omubanga waliwo obuzibu. Test eya urine analysis naye esobola okulaga oba amasiba mwegali mu nsulo ogwo, wadde oyinza okulaba nga gulinga oguli nnamu naye ate kyandiba nga ate mulimu obuzibu bw'osatta bw'otasobola kulaba nga masugo. So test esookewaako gye twogeddeko eya okuzuula oba olina UTI yeno test gye tuyita urine analysis test. Buli togenda mu ddwaliro n'oba nga obadde tewawulira bulungi, dokita aba agenda kukola test eyo, bagiyita urine analysis test. Singa osangibwa nga obadde bino byonna byonna wabikola, test eno ya urine analysis test wagikola naye nga n'ofuna obujjanjabi ate nga toli kutereera, ekyo kye bayita recurrency oba recurrent infections. Then ekiba kigenda okuddako oba olina okuba nga okolebwako test gye bayita urine culture and sensitivity. Test eno eya urine culture and sensitivity zezimu ku tests bye tulaba nti singa omuntu aba yagezezwako okuba nga akeberebwa ajjanjabwa naye nga tateriira, ze tuba tukola ku bantu abali mu eyo kategori, oyinza okusanga nga obuwuka obuli mu kuleeta embeera eyo nga buli so stubborn nnyo, kwegamba tebulesponding ku ddagala lino erya bulijjo. So bwe bakola test eyo ya urine analysis test,
kiba kitegeeza, I mean urine culture and sensitivity, kiba kitegeeza nti basobola oba ekyuma kisobola okulaga nti specifically oba kano kawuka oba bakayita E. coli mufulu kitegeeza Escherichia coli oba Staphylococcus aureus oba kawuka konna konna akali so stubborn, waliwo na buno bwe bayita bu trichoma nansibuli very very stubborn. So testing ya urine culture and sensitivity esobola okulaga oba kwegamba kawuka ki kano ketuba tuzuddemu oba akali mu system yondeine, ate n'ekirala ekola kye bayita sensitivity eba esobola okulaga nti olina akawuka kano naye ate eddagala lyolina okukozesa probably maybe kika kino eyisobola okugamba nti maybe tukozeseewo kino ekika kino kika tukireke. So test eyo nungi nnyo nti esobola n'okulagira oba eragira omusawo eddagala kiri aba alina okuba nga akukozesaako ye kyaba alina okuba nga atuukiriza kwekuba nga akuteekako ly'eddagala lyennyini. Weba egambye nti maybe ekika eky'eddagala katugeze nga epicyclin oba rosuvastatin oba ekika kyonna eky'eddagala kyeba detecting nti kyekijja okukolako era waba kuteekako ly'eddagala woba ojjanjabye n'ojjanjabisa n'omwagala wo n'okola n'ekyokubuyonjo oba osobola okuba nga otereera obulungi. Yes, tukyagenda mu maaso n'omusomo gwaffe, tubadde tukyali ku tests ezikolebwa. Testi endala ekolebwa ku mukyala aba aze mu ddwaliro ng'abadde alina mu kulumi y'emukisi gye bayita ultrasound scan. So then of course waliwo n'endala nga hypovaginal swab naye zino ze ziri very major zetwogeddeko ze tests ze bayita tests for UTIs esosokibijiga tugambye nti bagiyita urine analysis test, eyokubiri urine culture and sensitivity test, eyokusatu high vagina swab, and then of course singa olumbe obweyongedde kiba kirungi n'okolayo connect scan oba ka TV scan gy'oba olina okukola w'oba oli lubuto bagiyita obstetric scan oba obstetric ultrasound scan. Oba toli lubuto oba olina okukola scan gye bayita pelvic ultrasound scan. Kulwaki tukola scan? Ebiseera ebisinga omukyala oba omwami oyinza okulowooza nti maybe olina ka UTI naye ate tugenda okucekinga nga maybe ne mu nsigo mulimu obuzibu mu basajja oba mu kawago mulimu obuzibu oba kwegamba nga waliwo n'embeera ey'ebizimba. So mu bakyala ogenda okulaba nga UTI zimanyi okubaako engeri gye zikontributinga okubanga omukyala afuna ebizimba nga kivira ddala ku kintu kye bayita hormonal imbalances. Ebizimba biva ku hormones eziba tezibalansing. For example hormone gye bayita estrogen, estrogen oba estradiol bweba tebalansing era ojja kulaba nti embeera ey'ebizimba eba esobola okubanga byeyongera nga tugeze bino bye bayita fibroids. So webali nnyo mukwano gwange okubanga ompadde obudde ku musomo gwaffe guno ne tulayamuko togedde ku urine tract infections oba UTIs era feel free okubanga ombuuza ebibuuzo byo byonna wansi mu comments njabiddamu nze kennyini, ate bwe kiba kyetaagisa ne guidance nja kuba nkuwa ne advice singako awo, ate n'ekirala oba obuuziza ebibuuzo ebyo ne tuba nga tusharinga mu comments n'abalala basobola okulaba nabo ne babanga babuuza ebibuuzo ebyo. Mulaba nti abantu bangi bafuna information eno likinga o subscribing ku channel yaffe n'ekirala video gitambuze sharinga ne mikwano gyo babere nga bafuna ku information eno. I mean babere sorry about that, babere nga bafuna ku information eno. So n'ebirala tujja kubatongereza okwo making sure nti okomawo attention okomawo ate ku channel yaffe tucekingako buli kanaku tuteekayo videos nga zikwata ku misomo egy'ebyobulamu era channel yaffe bagiyita Buuza Omusawo Gerald Mercer, Buuza Omusawo Gerald Mercer ku YouTube ye channel yaffe. Weebale nnyo okumpa kadde kano mukama atukume.